sigenda kudda ku byakabula butegero ngo obusasalo omunnyo kantu kire ku bubaka obuntumiddwa abakulu era museeyo omwoyo kubanze nfuuse ngo w'ekiwungwa kulowooza ko n'akwokera lufuuka. Robert Kyagulanyi Ssentamu kati yafuuse ensonga erumya abayaaye kubanga watali kuwannaanya azze okuvuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Uganda. Kyagulanyi yajjanga kibuno omwera tewali dda mulala nga kye kimuleese okutambula naawe ngeri yakalannamu ak'ettooke ekkulu n'omumizi okuggyawo ekitayiriro ng'owobusaaza ddoow'obuwala olw'obuyinza bw'abantu bubaddire mu kwesalirawo engeri eggwanga lyabwe gye lisaanye okuddukanyizibwamu. Omubanda wa Kabaka mwetegefu okugatta Uganda yonna kubanga abaliwo baafuuka kyalema nga n'olwekyo bannayuganda tebasaanye kubalinda kugenera mu buyinza batuuke okuwunzika nga n'emmambe banyeenyeza ngobero. Abamunyooma nti lubwa lukovu mukimanye nti balunyoomera ku kyoto bwe lutuuka ku nsiko nga luwera ennemba. Omwana wa ghetto akujjukiza nti y'obukulembeze bwe tebujja kuba bwakweyogezanga ng'owamalibwa ayasira embwa nti bw'eri bulwamannyo ndigisongolera emmambo. Agenda kukola butassamuka butassa mwoyo okakasa nti buli munnansi ebyobugagga by'enseena abigabanako kyenkanyi ngeri ya luvulunguti abasajja lwe baliira ku maggi. Ono omwana ddala nantalabikalabikanga Museza aserera mu garubindi kubanga mu kaseera mpawe kaaga kamaze mbi obufuzi atadde abanene ku bunkenke ng'emitima gibasula ku mutwe ng'eyabuulira kuwa olugambo ng'obuzira bwe kati bwa kigere kya mbogo kye beegezaamu nga teriiwo. Teweerabira nti akabonero manvuuli olwo senta mwakwata enkasi n'essuubi nti w'anaatuukira ku jjindikiro nga bangi muti abaga mukadde asanze ennuuni y'olusuku mu lw'entemera okuggyako nga mwagala kukizza munda ng'akaabira eddiba ly'enjobe. Robert Kyagulanyi Ssentamu yagwana obuyinza bw'eggwanga lino tuve kubiriwo ebyokwebambalika ng'omunafu alima ku kkubo kubanga bulijjo n'okumyuka amaaso si buzira singa endege yabazigobesa mafumu n'angabo.